Mbaaniriza ku channel yange. Leero ngenda kubeera nga nfumba biryani w'enkoko ng'alimu obummonde, nkolereko ne cucumber salads ezitera okubeera nga zisaavingibwa ku biryani ono. Oba obadde tonnaba kusubscribinga ku channel yange, please subscribe, likinga video and leave a comment below. Zino ingredients ze ngenda okubeera nga nkozesa. Tuyinamu mint, coriander, yogurt, tomato paste, obutungulu nasoose kuba nga mbusiika, garlic ne ginger, omunnyo, obummonde nabwo nasoose kubeera nga mbusiikakoko ne mixed spices. Enkoko nagigyeko oluliba woba ogyetegereza nga kino nakikoze kubeera nti eyanguyirwa okubeera nti ejja n'okubeera nti ebirungo biri bye mba nsiizeeko bisitiikinga kuli ku nkoko bulungi nnyo. But bw'oba nga tokozesezza zino nkoko eziri loko ng'eno gye nakozesezza, osobola okukozesa ez'omu supermarket, tezitera kubeera nga zikaluba nnyo, n'obeera nga gy'okozesa n'otagiggyaako luliba. Funa entamu obeere nga otandika okumikisinga enkoko eno ne ingredients ezo z'olaba nkozesa, obeere nga ogimikisinga bulungi okakase nti biyingira munda mu nkoko, kuba kino kye kigenda okubeera nga kigimeekinga okubeera ng'eri flavorful, ng'eri tasty ku muntu abeera ng'agirya. Yogati ono ogenda mukozesa okusinziira ku bwetaavu, ne spices ozikozese okusinziira ku baani b'oli mu kubeera ng'opreparingira dish eno. Beera ng'omikisinga buli kimu kyonna okimikisinge bulungi. Coriander ono tetumukozesa yenna omulundi gumu, ne mint n'obutungulu tulizaavingako ebimu bye tugenda okubeera nga tuteeka ku muceere waggulu. Bw'oba tokozesezza tomato paste, osobola okubeera ng'okozesa ennyaanya ezaffe eza bulijjo n'ogisala n'ogiggyako ekikuta, n'obeera nga nayo oginyigiraanyigira mu eno enkoko. Zino zonna spices ze tukozesa za kumeekinga nkoko eno flavorful ng'otuuse okubeera ng'ogirya. So beera ng'okombako owulire ki kye weetaaga okubeera ng'oyongeramu oba ekibulamu before nga tonnaba kubeera ng'ogireka kubeera ng'erestinga eddakiika 3, oba osobola okubeera ng'ogipreparinga ekiro kya leero, enkeera nga bw'ogenda okubeera ng'ofumba biryani ono. Oluvannyuma lw'okubeera ng'emaze okurestinga eddakiika 3, giteekeko ku muliro, otandike okubeera ng'ogifumba nga bw'ogitabulamu buli kaseera okwewala okubeera nti esiriira wansi oba ekwata wansi. Teweerabira kubeera ng'onyiga kkade, okubeera ng'otaninga on notifications zo, okubeera nti obeera notified buli lwe mba nga mpositinze new video. Kozesa ku mazzi amatonotono okusinziira ku bwetaavu, obeere ng'otabula mu nkoko okwewala okubeera nti wansi ekwata oba esiriira. Kasita olaba nti enkoko etandise okuba ng'egenda egonda, beera ng'oadingamu obummonde buno bw'oba wasoose okubeera ng'osiikako. Nasoose obbusiikako bubeere nga bwanguwa okujja, naye osobola okubeera ng'obu-adingamu nga tosoose kubeera ng'obusiikako. N'amagi singa oba obadde oyagala kubeera ng'oga-adingamu oba wagafumbye dda n'ogasusumbula, kati ku time eno kwe tu-adingiramu obummonde n'obeera nga nago ogateekamu. Tabulamu obeere ng'enkoko ogibikako ogiwemu akadde etokote, nga bw'ogiceekingako n'oddamu n'obeera ng'ogitabulamu okwewala okubeera nti esiriira oba ekwata wansi. Nakolako vidiyo nga mpreparinga biryani mu ngeri endala, nja kubeera nga ngireka mu description box. Enkoko gireke ng'etokota ku muliro omutono, obeere ng'otandika okupreparinga omuceere. Omuceere guno tugenda kubeera nga tuteekamuko butto omutonotono eggiiko 1 ku 2, tukozese cloves, tuyinamu cinnamon, cumin, n'ebikoola bya budalasiini. Bino beera ng'obisiikakoko okumala eddakiika ng'emu, oluvannyuma beera nga o-adingamu amazzi. Ngenda kubeera nga nkozesa ekikopo 1 n'ekitundu ebya basmati, era ky'ekikopo kye kimu kye ngenda okubeera nga nkozesa mu kupima amazzi ag'omuceere. Amazzi nakozesezza ebikopo 3 n'ekitundu. Nakola vidiyo nga nnyonnyola spices zino batya bwe tuzikozesa, nja kuba nga nayo ngireka mu description box. Butto ono naye atuyambako okubeera nti omuceere guno guseparatinga oba ne gubeera nga tegwekwata.
Wano nina ekikopo kimu n'ekitundu ekya basmati era ng'oguteekamu amazzi gwoze okuggyamu oyo sitaaki alimu. Sitaaki ono y'omu ku aleetera okuba nti omuceere guba gwekwata. Naye nti singa omuceere osooka n'ogwoza bulungi n'ogusookinga nako okumala eddakiika nga 10 ku 3, omuceere guba gugenda oba ogenda kugufumba guveeyo nga buli kamu kali kamu nga gweyawudde bulungi nnyo. So gwoze wakati w'emirundi 2 ku 3, then obeere ng'ogunnyika mu mazzi okumala eddakiika 10 oba paka amazzi g'omuceere we ganaaba nga gayidde okutuuka okubeera ng'ogu adingamu. Amazzi we gaba gayidde ag'omuceere beera ng'ogudraininga mu gali gwe wagusookinzeemu, ogu adinge mu gano amazzi, gutabulemu oguleke gugira gutokota kumala eddakiika 15 ku 2. Cucumber salads ngenda kubeera nga nkozesa cucumber 2, garlic, omunnyo, pepper, yogurt ne coriander. Beera ng'okwata cucumber zino 2 obeere ng'ozigratinga. Oluvannyuma lw'okubeera ng'ozigratinga osobola okubeera ng'osqueezinga n'oziggyamu amazzi ago agazirimu, oluvannyuma adingako garlic ono, adingako omunnyo ne pepper. Yiwako yogurt ono yeetaaga okubeera nga mukwafu kuba buli w'ataba mukwafu asobola okubeera nga yeeseparatinga oba nga yeekenenulamu amazzi. Oluvannyuma gattako coriander ono gw'oba wasazeesaze mu butono obeere nga obimikisinga. Yogurt taliiko nti oba mungi nnyo, so osobola okukozesa yenna gw'oba oyagadde. Osobola adingamu obungi bwonna bw'oba oyagadde obwa yogurt ono mikisinga paka w'owulira nga buli kimu kyonna kyemikisinze bulungi. Oluvannyuma olyoke obeere ng'omuteekamu mu serving bowl. Maliriza salads zino ng'oteekako cucumber ku sides ne kamminti mmakkati okubeera nti owa presentation ennungi. Omuceere gufumbe naye togulindirira ddala kubeera nga gujja, so gubeere pre-cooked nti w'ogunyigako olaba nga gukyalimu akakakaluba, then beera ng'ogudraininga but amazzi beera ng'ogareservinga kuba tugenda kubeera nga tugakozesa. Oluvannyuma tandika okubeera ng'oguleyalinga ku nkoko kuli eri. Bw'oba obadde oyina ng'oyagala kubeera nga muno omikisingamu obutungulu osobola okubeera ng'obuteekako wano, nga buli w'oteekako leeya y'omuceere n'oteekakoko obutungulu n'oteekako coriander ne mint, oba n'obeera nga byonna obiteekerako kuno waggulu omulundi gumu nga bwe nakoze. Herbs zino tuzigattako nazo okubeera nti ziwunyisa bulungi omuceere oba biryani n'okubeera nti ziwa presentation ennungi. Obutungulu buno buba bugenda kuleetamu kkala ya brown, oluvannyuma beera ng'oyiwakoko orange food colour gy'oba watabudde, oyiweko amazzi gali agabadde ag'omuceere ge twadraininze. Gano amazzi gayambako okubeera nti gagenda kuwa omuceere guno steam okubeera nga gujja bulungi kuba jjukira gwabadde gusigaddemu akakakaluba. Oluvannyuma beera nga ogubikkako ofune kitchen towel obikke nti entamu ereme kubeera ng'erina akatuli konna kweyisa kuba tuba twetaaga steam oyo asobozese omuceere guno gutaayidde okuba nga gujja bulungi. Okumala eddakiika 3 guteeke ku muliro omutono. Osobola okulaba nti kati guyidde bulungi era guli ready. Beera nga oba ogusaavinga ofuna ekijiiko ekiscooping okuviira ddala wansi. Biryani tetumutabulamu nga tuli mu kumufumba paka ng'ayidde. So bw'oba ng'omusaavinga funa ekijiiko ekiscooping okuviira ddala wansi, osobole okufuna patches za orange, brown ne white. Osobola okulaba presentation ye ennungi, osobola okuganishingizaako ne mint oba coriander. Thanks for watching.